Alright, so before I go on with the videos, I want to take you through my daily schedule or some of the things I do. So we're going to go to the poultry house, then we look at the poultry, and then we see how we handle everything. Mu video eno njagala kutunuulira engeri gye nkwasaganyamu olunaku lwange. Nabagamba nti enkola eyange ya mulunzi ng'oli omu oba babiri ng'okeera n'ogenda n'okola naye ng'owulira obulunzi bw'enkoko bukuyamba era osobola obufunamu. So nyingira ekiyumba, kyekino ekiyumba olaba enkoko ziri mu masa. Waggulu waliwo enkoko ze bayita cocks, wansi waliyo buleya. Kati leya ze nina wansi mutendera gwa 2 nayagala kwongereza nyongere ku magi genfuna naye tezinnatuuka kubiika. So ziri zoolaba eri mu katimba ate zo zatandika okubiika. Difference y'enkoko ezo ya myezi 2. So olaba n'obukopo bw'oba tonaba video ya byakunywa ginyoonye kuba nyongera okwogera ku lwaki nkozesa obukopo kuba nagezaako ebyokunywa ebyenjawulo. Kati emmere gy'olaba wano wansi y'emmere gyengattamu ebigimusa oba ebiwuka abasinga kankyogere nti nvunyu. Waliwo envunyu ze bakozesa ennaku zino okusinga okozesa mukene. Era nkozesa eddaala lyange ne nninnya waggulu ku masa nensobola okuwa ebinyonyi emmere. So olaba nti nkozesa engogo eza plastika. Waggulu awo waliwo enkoko empanga ziringa 48.5 naye ye namba nnene zirina kubaamu ekinene nnyo enkoko 25 oba 3 ekiri waggulu awo. So omwo mwenteeka emmere. Kati awo nateekamu 50 kuba nali naatera zitunda mu nnaku enkulu zino. Naye mwenteeka emmere era olaba enjala yazirumye eddaawo. Mulimuko emmere entonotono. Amazzi nago galaba gajjiramu obukopo. Oba tonalaba video ya bukopo eyo ginyoonye kuba kweri kuno. Okay. So nkozesa ddaala okulinnya okutuuka ku masa. Olinnya n'obwegendereza. Nga tukyali ku ekyo woba oyagala kulangira kuno ennamba kweziri awo bannange mulangeeko naffe. Osobola okuba nga byolanga byanjawulo awo biba nga si bya kifere. Sira nga bya sports bet ebyo byo byannema kuba nange omuze sigulina. Wabula abalunzi b'enkoko ab'ebyokuzimba kuba n'ebyumba byetaaga ozimbibwa ab'amazzi. So kati ndi mukuwa ne zino eza wansi wano ziri enkoko 28. Enkoko ziri enkoko 25. Enkoko za 25 tezimalawo na lita 10 ya baketi mu mazzi. Era n'emmere nga wenjiteekamu era ngisanga. Kati jjukira zino enkoko kati ngenda kuteeka mazzi waggulu. Kati jjukira zino enkoko zo bw'erya nekkutanga ewummula ng'etuula tegenda kwekaka kyetalina teringa bantu. Okuggyako zo broiler nti zo zirya nnyo kuba teziba zaakolebwa okukola kugejja tizirya emisana n'ekiro naye era nayo ogiraba nti wekkuta etuula n'ewummula n'erinda n'emala n'ennywa ne ku mazzi. So amazzi ezo kati akatimba kalimu enkoko 20 ku buli sayidi nkoko 60. Amazzi nkozesa lita 2 ku buli sayidi. So kitegeeza zinywa lita 4. Oba okitegeera lita 4 wano mpa ne sayidi eri mpa naye kati wano ngenda kuyiwamu akadomola kamu ne sayidi eri akadomola kamu okusobola okuyisa mu video eno mu bwangu. So nga tutatunulira ensonga eyo njagala banjulira banaffe abasundu section. Sundu section bano bakola ku by'okuweereza ensimbi ng'oba oli Dubai, Qatar, Abu Dhabi, USA, Canada.
UK osobola okuweereza ensimbi e Uganda, Kenya, Tanzania, Eritrea, tulinayo Somalia ne tuba ne Pakistan. Osobola okukozesa application yaffe ya Paysi oba osobola ogenda ku ttabi lya Sundus Exchange yonna n'obaga njagala kuweereza ssente zijja tuuka direct ku mobile money y'omuntu ewatali kuwanzawanza. Jjukira nti wano e Uganda woweereza ebintu ebimu byetagamu national ID, byetagamu simanya bagiyita batya passport, bambi ng'ate Abaganda baffe ebintu ebisinga ebyo tebabirina. So obuteeteganya olw'okuba already line bagirina ne register mu national ID, woweereza zituuka direct ku mobile money y'omuntu gw'oyagala okuweereza. Kasita emisolo gyo gibanga gitemeddwako kuba emisolo togisobola gyewala gya gavumenti, ebisigadde gwe oba oli tayaali kiba kiwedde. So ongezaako okuteereza akakopo oba tunaba video ya bukopo buno gyenyonye ku eri kweno channel eno nina videos mu Luganda ne mu Luzungu. Okay, so bannaffe bano Sundus Exchange baludde wano nga bavungisa ssente era wano e Uganda emmengo gye bali eyo mu katwe nga ku Kyebakuli, ate ne wano egundi kumpi ne King Fahad Plaza waliwe wali forex ennyingi woyingira mundu ojja kubalaba abannaffe Sundus Exchange baludde nga bavungisa ssente ne technology gyagenda akula. Enswa wekyusa eriiso nga naawe okyusa envubo oba ndugeze bulungi. So technology weyatuuka era ne twongera okwongeramu ebirungo. So amagye osobola okugalaba awo nti nja komawo olweggulo nga londe kati ngenda nti njuwa amazzi mu buckets ebbiri eziwa amasa gana abiri. Buli lisa liriko bucket emu eya lita 10. Waliwo video gye nakola awo era ojja ginyonya lwaki akatimba nakavaako enkoko n'enzisa wansi. Ojja kumanya ensonga zange lwaki akatimba si kabi, naye nze ndabika nagula akatimba nga ntomeddemu nti ate damage nali nfuna nnyingi, nga si damage nti egiri atise wabula ng'enkoko erina engeri gy'erikonako n'omumwa. Kati ate ne waste management ekitaali kibi ye naye yali sisobola mukwasaganya bulungi ng'ate buno obukuta bwo buba bukala. So monjuwamu amazzi kumpi bucket 2 asobola obudomola 2. Bucket y'enkoko eza wansi engeri gye ziri entono 25 akadomola kamu kazimala kuba nteekamu amazzi ne gagira ate kasagalwamu gawunya. Jjukira buli ku makya mani eno kyusa amazzi. Neno bucket eno ey'enkoko eza waggulu yo egwamu mangu. So wano ka video nakanguyamu kuba already omulimu nali ngukoze ate neetegeka okugenda okukola. So obanga osobola okukeera sawa 12 kitundu zigenda okuwera no process yonna etwala eddakiika 15 kuba ebintu biba bitegeke. 12 kitundu zigenda okuwera gw'oba omaze omulimu gwo, yes, ng'ogenda okukola emirimu emirala ate egy'olunaku. Ng'okomawo olweggulo kuŋŋaanya magi, kebera enkoko zibadde zityawo oba onnyuka sawa 10 oba 11 kazibe 12 kazibe sawa mmeka ez'ekiro olwokebera nosobola okuzuula ki ekibadde mu binyonyi byo. Awo bwetyo nina vidiyo ey'ekiyumba ngenda balambuza ekiyumba kino kyonna n'engeri gye nkwasaganyaamu n'engeri gye nakolamu entegeka y'amasa, naye osobola oginyoonyaako. Kale nno tusinkane mu vidiyo eddako. Teweerabira subscribinga, teweerabira kulikinga vidiyo zino. Nina vidiyo za Kroila era nazo akaseera kuno ojja ziraba okuva ku ntandikwa paka we zitundibwa. Kati tugenda sooka ne leeya tusinkane mu vidiyo yaffe eddako.